na maso ageza ko munyonyola nenga ayita bali munnanga omuwala oyo once upon a time olwatuuka omunnange nga wabawo omuwala oyo yabonaabona nnyo naye naafuna abantu abatuufu abamwagala abamufaako abamuwa buli kimu naye ng'ate waliwo abaagala omusiraanyi okumuzza emabega ye ng'awulira gy'ali kati yatuuka tayagala kubidda mu biri obbali wano alinawo enkovu anti bagamba munnange obubbi mwemiggo ogigumira kati oba enkovu yaakyo oba yali abbye enkoko oba kiki oba tetujja gamba nti yanyakula kasimu mubiseera ebyo obusimu bwali tebunajja bumobayiro owange walabako ku kinyonyi kye bayita ego empungu bagamba bwe biwangaala nnyo bwe kiweza emyaka ana omumwa enjala n'ebyoya bikaddiwa byonna awo kiba tekisobola kubuuka dde okunoonya ekyokulya For a bird, this spells death. Ku sayidi y'ebinyonyi awo kiba kitegeeza kijja kufa unless okujjako he rips off nga kigenze speaking claws nekyemanyi ebyoya nekyejjako enjala ne ziddamu zimere buto plucks out his feathers byonna byonna kibikuula trusting it'll all grow back nga kirinamu essuubi nti osanga binaamera era bimera what kind of person you want to be omuntu gw'oyagala okuba to you kiri mu ggwe you can either allow yourself oyinza okukkiriza Or you can let go of your past. Obeere ky'oyagala. And start over. Oleke byonna ebyayita otandike bupya. Kisoboka. I just want to protect what I have. Anti mpulira njagala kukuuma bye nnina. Usobola. Naye. I mean if. Kyengamba. I become a different person. Singa nfuuka omuntu omulala. Different. Nga. From who I am. Nga nvudde ku kino kyendi. A much better person. Nani mulungi nnyo olowooza oyinza okunjagala nga bw'oyagala jangshini bannange waaw bwe mba nange nsobola okutandika obupya nga jangshini taliiwo tomanya nti nsobola okirowoozaako naye kati bizibu Hold me in your arms for a while. Naye oyinza okumpaayo ku haga. Awulira alina kyamisinga. Alaba ebyafaayo bye bimufuukidde ekizibu. The past can prevent you from enjoying your present. Agezaako okubanga abyeggyako naye bimugoberera. Bimulondoola. Effujjo lyakoze oba lyeyakola. Liremeddewo munange weebale I know you're right weebale nja kuba our own happiness weebale nnyo nja kuba bulungi nina okulemera kusanyula ennina nneme kulowooza byayita start over kantandike bupya awulira awera tandike bupya ngenda kukola ki ndaba nno nange nagambye nina akantu ko kenjagala okuddiza akatambaalako musajja gwe yakatereka olaba otya wano tewafaanana bulungi viyu nga nungi nnyo naalyagadde okuleetawo maama wange naye alabeko I'll make sure it happens. Era nkakasa kijja kubaawo. Kisoboka. Kisoboka, maama w'omunnange. Haya bas. Kakati. Erudda wano. Chief do. I say, all of you. Munnange. You've not been doing so hard. Nawulidde nti ennaku zino ebintu byo bizibuzibu. Where did you hear that? Ate wabiggyewa. Do I look like I'm unwell to you? Nkulabikira nga alina obuzibu. It's just that in the past, I'm always worrying about your antics. You've had a string of girlfriends. Siye gwori gwe nalimanyi wolofu. Eyabeeranga n'ebijuju. All I heard about was how happy you were with your fiancé. Wabula mbadde nga mpulira ssanyu, simanyi oli musanyufu n'omwagalwa, simanyi jangshini. Mwaka nga mulambo oguyisaawo, nga sikyawulira bw'okyakala. Aye nagenze okuwulira. Nti ate omuwala yagenze.
Chichi. I heard Chief Du would be meeting a guest. Kakati daba. You really should explain. Baba liye yo munda. I want watu kidde. For him. You mama. Miss ye. Yamugambi atwalire Chief Du ekirabo okumwebaza olw'ebyo bye yabakolera mu factory katonda atuuse bano bye bangambye Chief Du ali wano oba ali mu kifo ki ali mu rumu eno waliwo omugenyi gw'ali naye naye naawe osobola omutwalira ekirabo kye kati agenda okulingiza ngalaba Chief Du omugenyi gw'alina Wolof lindako lindako omanyi Chief Du musajja w'amaanyi kale to prepare myself properly. Ndio kusoko kwete kate ko bulungi ndio kangende masoke jali mune simala gagenda.